jebuvuddeko Ssaabasajja Kabaka yasiima n'akola enkyukakyuka mu baami be ab'amasaza ab'amagombolola ssaako n'abamyuka baabwe era nga ku mulundi guno bakuŋŋaanye e Bulange Mmengo okwongera okugenda mu maaso n'okutegeezebwa nga banaakakalabya emirimu gyabwe. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga abasisinkanyira n'abategeeza tebanyina okugenda mu maaso n'enteekateeka y'Obwakabaka oba okugizza ku ntikko nga bakola emirimu eyo gyennyini Ssaabasajja Kabaka gy'abalambika. Tulina obusobozi obw'enjawulo naye Kabaka ye buli kaseera agala tubeere nga tutambulira misinde anti kaweefube gwe tuliko wakuzza Buganda ku ntikko. N'olwekyo oluusi atuwa abaami abalala olw'ensonga ezitali zimu, naye ng'ekyo kya bulijjo abaami baweebwa obwami ate oluusi abaami bawummula. Eyo nkola ya bulijjo, tekiri ku baami ba masaza bokka oba ba magombolola. Oluusi kibeera ne kuba Katikkiro, oluusi kibeera ku ba masaza, oluusi ba magombolola, ba miruka, batongole. Mu Buganda enkola eno yatandikira ku kintu emyaka 20 emabega. Awo nno tewaliwo nnyo kyanjawulo. Ekiriwo mpozi kyemwandyagadde okumanya nti Kabaka ayagala okutunyikiza obuweereza, enteekateeka zonna ze tulina zongere okutambula. Oluusi abantu basaba n'okuwummula, oluusi abantu balwala, oluusi abantu bakula, oluusi ensonga ziba nnyingi, oluusi abantu basobya. Ono awagiddwa minisita wa gavumenti ez'ebitundu Joseph Kawuki era naye ayongedde okugumiza ensonga ey'okukolera awamu wakati mu kulaba nga batwala Obwakabaka mu maaso. Baagala abaami baffe babeere, oyinza okugamba nti kaami katono okanyoomera mitala wa mugga. Kati mu kiseera kino nga batuuse ku luzzi nga bakola ebyo ebizza Buganda ku ntikko. Mu Buganda waliwo ebintu bingi ebitambula kyokka ne mu nsi yonna. Omukulembeze bw'ajja mu bwami ng'alowooza nti naagudde mu bintu asobola okubyasa, bisobola okumwonoonekako. Bo abaami b'amasaza basiimye enteekateeka eyabaweereddwa wakati mu kwongera okutumbula emirimu ssaako n'okulaba nga batwala Buganda mu maaso. Ngenda okuba nga tutambulira weewaawo ne ministries zonna endala ku lw'abannange bonna abapya n'abaasigaddeko. Tweyama era tusuubiza nti tujja kuweereza mu bwesimbu nga tukolagana n'okukunga abantu ba Ssaabasajja Kabaka wansi kubanga gwe mulimu omukulu. Kutulengera tetuyinza kuleka mirimu gyaffe, tulina okugitwala mu maaso naye okulaba nti tuwunamizibwa Ssajja ne Ssajja okulaba nti giri gitambula bulungi era nagyo gye tulugiddemu gya bannakyewa kubeera nga nagyo gitambula bulungi. Temugireka era tetugyeramira naye tufube okulaba nga tukwanaganya Ssajja ne Ssajja okubeera nga tugenda mu maaso. Temweramira mirimu gye mubadde mukola ate era n'ensonga enkulu ey'okuweerera abaana. Kubanga Ssaabasajja yasiimye n'ampa mulamu n'empewo essaza lye ly'e Mawokota era yawadde bannamawokota essanyu tebaabanga ku mukyala Kayima era ndi musanyufu era mu byafaayo bya Mawokota wamu ne Buganda yonna. Nze Kayima asoose mu ssaza Mawokota ku mukyala. Bano bazze bategeezebwa n'okulambikibwa ensonga etaano Ssemasonga ez'Obwakabaka era nga ze bayina okutambulirako.